mula bache ba ankoze bana iba genda kunzitira munene mulumu bansibidde mbansa za kambe ogwo mukono gwo mulaba na wano omusajja bamwita Adi ansa za kambe bana Uganda bonna gye muli bansibidde mwene mulumu. It is the final channel, Be in the Know. Waliwo muna Uganda e Saudi Arabia ka video baka ampereza nga baandaga nti no mwana muwala ono yanditibwa akuteka video bakama abe kye bamukoze tekibadde kyangu bamusaze engalo bamusaze omukono omusayi ka video kako bannyiraffe babonaabona nnyo mu biyumba ebyo. Waliwo gwe naliko naye wano nangamba abadde mu kiyumba nze nga ndowooza ennyumba waabwe bukalina nga bubiri. Ekiyumba obanga ali ku akeedi nga yonna yonna gwe alina okugikolako omuntu omu. Basasudde nnyo bannyinaffe. Naye bw'oba wafuna ennyumba ennungi, kola sente oba ng'olina ky'ozikolamu. Wano kankwe ka video kano. Mulaba kye bankoze bannaye bagenda kunzitira munene mulumu. Bansibidde mbansa za kambe ogwo mukono gwo mulaba na wano omusajja bamwita Adi ansa za kambe bana Uganda bonna gye muli bansibidde mwene olumu kitegeera bansibiddemu bankubye abawulira bwe kisoboka ndowooza mulaba entebe zonna bwe zifaanana badde nirwana ku butansibira muneeno bankutte omukazi bamuyita Nasara omusajja bamuyita Adi akola wa poliisi ne bankwata ne bankuba ne bansala akambe kano na kuguna omukono nga bwe mulaba awo bansaze akambe nga baagala kunzitira muneeno mulumu. Essimu yange ne baginoonya nga ngikwesa mwaka akagundi akasaba kukemalaba nga ngyesibye mu kiwato nga baginoonya genzijyako naye bonna gye muli munyambe muntu azinsobola ovaamu ganaamaka bankankuba guno omulundi gwakuna naye nga bankuba siina musango musayi ndowooza mugulaba neerwanyeko nsose nenwana nabo ne mbasinza amaanyi ne nfuluma ne banzigalira mu ndala netwezooba n'omusajja paka bwebankute kiyifuyifu nanzigalira mweno olumu naye asoose kunsika yekka n'alemererwa n'amala n'asika ne bansika ne muganda we naye ne balemererwa nga mbalemye olugize entebe mugirabe eyo gyanyigisiza nanzigalira mu lumu okitegeera ntuulidde mu bulago nankwata obulago nabutuga ndowooza mundaba bwe nfaanana nzenna omusaayi mundaba bannange muntaase omuntu yenna alina obuyambi muntaase omuntu yenna asobola okunyamba amanya agange bambi tanakyanziridde yanajja mu mwaka gwa 2019 mwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 12 we natuuka waneno mu Saudi Arabia ganaamaka kana amaka mwendi si be bandeeta n'ekisooka tebalina pasipooti yange batuma bange be bantonda ku kiwoofiisi nekibampa naye ne bwe nkuba ku nnamba ya ofiisi amazima amatuufu teriiko baagijjaku ofiisi eyabampa okitegeera naye buli muntu yenna asobola okunyamba ntaase ndowooza mulaba bwe nfaanana omusaayi nzenna n'omusajja naye yennyini mu kwezi oba gumwesiize yenna era akyusiza kukyusa kiyunifoomu n'atambula n'agenda byebigoye byabwe byebambala akyusiza bikyuse ndowooza mulaba ogwo gonna musaayi mufumbiro wajjudde mu lukuba wajjudde musaayi kunsala ansaze kambe yoyo nakyazeridiya amumanyiiko waneeno ku final channel oba omanyi relative we osobola okutuukayo n'okuba omulanga ne bayiiya engeri gye bayinza okumutaasa waaba akyali mulamu kubanga labye ne kantiisa niŋŋamba nze wenkafunidde akyali mulamu oba kitalo kyennyini kino kye bayita ekitalo n'obeera mu mbeera bw'eti ng'ate n'ensi yo yagaana kibi nnyo maanyi gampeddemu naye ne ŋŋamba nti bannange mwenna abali ebweru eyo nga mwafuna
omukiso ogufuna ku mirimu egitegerekeka mukole oba maka agategerekeka kuba emirimu eraje egimu ebiseera ebisinga security kola waka kola wa waitress emirimu egityo naye oba afuna omulimu nga woli embeera nnungi tusaba mikisa embeera esigale bwetyo n'okulaba nga oba omanyi omukyalo ono nakyanziriddia mwana muwala muto nnyo omulaba nga muwala muto nakyanziriddia obuzibu bwayitamu simanyi I've never felt so powerless. Naye naku zino nina engeri gye nzigwamu amaanyi ku buvidiyo buno ate nga nina okubukola kubanga tomanya waliwo gwe nateeka yaawo jjuuzi ye baali bamutwala emakindye sinaba kufollowinga bulungi kumanya ki ekyaddako anyway yoyo nakyanzi Lydia nakyanzi Lydia yeetaaga obuyambi bwaffe ffenna nyamba yokka gy'oyinza okuyambamu oba omanyi abantu be oba omumanyi oba omanyi mwe mwajjira osobola okkomentinga awo then maybe I can follow up after. It is the final channel being the no. I'm out.